Hello, praise God, good evening. Kansubire muli bulungi, nange ndi bulungi. Mukama yeebazibwe. Tumwebaza kubanga abuzibizza, yabukeesezza era abuzibizza nga tukyali balamu. Ekitiibwa n'amatendo tubimuddiza. Haleluya. Njagala leero tusomeko ffembi Bible. Ndi mujja ne yakuyiga kusoma Bible. Like to get that passion of reading the Bible. So far so good. I'm enjoying. I'm learning. Ate olaba abo oyiga okusoma Bible oyiga n'okusaba. By the way, you learn how to pray. Because when you're praying, you pray through the scriptures. That's a wonderful prayer. Kubanga oba okwotinga what God said exactly. Because fena tukimanyi Katonda takolera wabweru wa kigambo kye. Hallelujah. Yeah. So at least I've learned how to pray. I've learned how to do things. I know what God wants from me. Yeah. So far so good. Lero tugenda kusoma ko ffenna. Natuuse ndi mu 2 Samuels chapter 9. Tugenda okusomako, but the Bible is an interesting story or interesting book. Kubanga buli wosoma obaako kyoyiga, obaako kyotegeera. Kitegeera nga Katonda tokyamumanyira mu kabokisi kano, wabula notandika omulaba nga he's a big God. He can do anything. He can defeat your enemies. He can fight your battles. You know that you're not alone. Whatever situation you're going through, God is there with you. He's walking with you. He's guiding you, Byonna from Genesis mpaka ekitabo kino ekitukuvu gye kiggweera. From Genesis to Revelation, it reveals the true God, who he is. Who the God is. Wow, there are other gods, bana bakatonda abalala, bakatonda bebika byammwe, like these other small gods. But above all, he's the God of gods. He's the King of kings. He's above everything. That's why he tells us to worship only him. Other gods are handmade. They are handmade. They are just created by you after creating it, and then you worship it. Then that is not a God. God is God in his godly ways. He's God. Hallelujah. Kale katusomeko mu chapter yaffe ya leero. We are going to read in 2 Samuel chapter 9. All of it, we are going to read all of it because today that's why I'm reading. Hallelujah. Let's start. David asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's house, named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, "Are you Ziba?" "Your servant," he replied. The king asked, "Is there no one still left of the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is crippled in both feet." "Where is he?" the king asked. Ziba answered, "He is at the house of Michal, son of Amiel, in Lodebar. So King David had him brought from Lodebar, from the house of Michal, son of Amiel.
When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down and paid him honor. David said, Mephibosheth, your servant replied. Okay, sorry about that. Verse 9. Verse 5. Chapter 9, verse 5. So King David had him brought from Lodebar, from the house of Milcah, son of Amiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, Mephibosheth, your servant, he replied. Don't be afraid, David said to him, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your father, to your grandfather Saul, and you will always eat at my table. Mephibosheth bowed down and said, What is your servant that you should notice a dead dog like me? Then the king summoned Ziba, Saul's servant, and said to him, I have given your master's grandson everything that belonged to Saul and his family. You and your sons and your servants are to farm the land for him and bring in the crops, so that the master's grandson may be provided for. And Mephibosheth, grandson of your master, will always eat at my table. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Verse 11. Then Ziba said to the king, Your servant will do whatever my lord the king commands. His servant my lord king commands his servant to do. So Mephibosheth ate at David's table like one of king's sons. Mephibosheth had a young son named Micah, and all the members of Ziba's Ziba's household were servants of Mephibosheth. And Mephibosheth lived in Jerusalem because he always ate at King David's king's table, and he was crippled in both legs. Hallelujah. Hallelujah. Lessons chize tusobola okuyiga in this story or in this chapter. The lessons we can learn from here. Like osobola okuyiga nti God never forgets his people. Katonda teyerabira bantu be. Okitegeera. And when God anoints you, he anoints you fully. Oba okitegeera, bw'akuyiwako amafuta akuyiwirako ddala. Bw'akuwa ekitiibwa akikuweera ddala. Okitegeera. Secondly, we learn to do what? There is a sign of love, cooperative, or enkolagana. Ekitegeera, friendship nayo weeri. Nti tulaba Jonathan mu 1 Samuel. Jonathan yayagala nnyo Dawudi
bwe bamuleeta mu nnyumba ya kitaawe okukubira daddi we entongooli nga spirits embizize ku mutwe gwa Saul, so he used to play music for him. Okitegeera? Kati Jonathan we yalabira Dawudi n'amwagala, and they were friends. Omukwano ogwava mu kuba omukwano ne bafuuka baki baluganda, so they used to term themselves like brother to brother. Okiraba? Kati ekikolwa ekirungi Jonathan kye yakolera David kyaleetera ennyumba ya Sawulo obuteerabirwa. Weewaawo Sawulo yali ayigganya Dawudi okumutta in 1 Samuel, ng'ali kumuyigganya okumutta, you know, olw'okubanga yatta Goliath, and they praised him more than Saul. So he got angry. He got jealous, not angry. He got jealous. So he was jealous of David, and he tried to kill him, though he didn't succeed, because God was with David. Okitegeera? And God fought for David, and he won all the battles he was fighting. Okitegeera? So David tulaba mu chapters ez'emabega, like chapter 8, chapter 7, chapter 6, nga David is defeating his enemies. David was anointed again to be official king of Israel. Because before 1 Samuel, bamuyiwako amafuta, let's say in a secretive way. Yes, Katonda yamwawula, but in a secretive way. Kyolina okumanya nti Katonda bw'oba onoomuweereza asooka kukwawulira mu kifo eky'ekyama. Wootuukira eno okukwawula ne bakusimba nti oli musumba, oba otandise kuweerezanga muyimbi, amafuta gaba gayina ekifo eky'ekyama we gaba gakuyibwako. Katonda we yakwanointingira. Waliyo that spiritual anointing Mukama gy'aba yakuwa secretively. Kuba tulaba Samuel Mukama bwe yamugamba nti genda e Bethlehem mu nnyumba ya Yese neerabiddeyo omuntu alina omutima ng'ogwange, yagenda okudda mu kifo kya Sawulo. And Samuel was like, how will I go? What if Saul hears about it? Mukama namu, and God gave him way. He told him what to do, and he did so. Nagenda namu anointinga. Omwana atuuka okujja n'okulwananga ne Sawulo tamanyi nti ono omwana they anointed him already. Yabimanya luvannyuma. Okitegeera? Yabimanyira omwoyo process nga ne Mukama takyayogera naye, n'atandika na kuzuukusa baafa, kuleeta muzimu gwa Samweri gumulagule. Okitegeera? Naye olw'okuba nti Saul yalina omwana gwe bayita Jonathan, gwe tusomyeko wano nti David yabuuza mu nnyumba ya Sawulo tewakyaliyo, yasigalayo. Because remember mu chapter 1, mu Samuel 1, not chapter 1, Samuel 1, Sawulo mwe yafiira n'abaana be ab'obulenzi bonna baafa. Kati ono omwana omulema ate ono omuzzukulu yasobola okuwonawo mu famire ennamba, kuba waliwo abaana abasawula abalala abaawonawoko, era nabo baamala ne bafa in a long run, baamala ne battiŋŋana. Balina bannaabwe balwana nabo ne bettiŋŋana, ne bafa, neggweerawo ddala famire ya Sawulo, kubanga engeri ekiri ekikolwa Sawulo kye yakola Mukama n'amugamba ogenda kuggwaawo gwe ne famire yo yonna, tewaliwo lunyiriri olugenda kusigala. Lwakubanga nte Mukama wa kisa. Mukama wa kisa, bw'aba amalawo yerekerawo akasanvu. Kati mu kasanvu ako ono omwana Mephibosheth mwe yasigala. Ate jjukira na muzzukulu, si mwana wa Sawulo, he's a grandson. David olw'okuba yalina that grateful heart, n'ajjukira ebirungi Jonathan bye yamukolera, n'ajjukira ebirungi Jonathan bye yamuyisaamu, eyamubuulira enkwe taata we z'ayagala omuttirako, n'amugamba nti kati kola kidda wano, muzeeyi ayagala kukutta, you know, ne basala enkwe n'atamutta. Okitegeera? Kati ebyo ebikolwa ebirungi ebyo
byaleetera kabaka Dawudi ng'atuuse mu buyinza okujjukira famire ya Saul. Okitegeera? Okujjukira famire ya Saul. When he remembered, then he had to call the meeting. Bannange, teriyo mwana yasigalayo teriyo muntu yenna yasigalayo mu famire ya Sawulo. Kati ekyo kitutegeeza ki? Yesu wano kabaka Dawudi yali ayita famire ez'omubiri. Naye kati gwe tokubamu kafaananyi nga Mukama yatuuzizza olukiiko mu ggulu. Bataganjule ebitabo nti teriyo yasigalayo mu famire yammwe bamukola obulungi. Kubajjukira Deuteronomy, ekitabo kya Deuteronomy kirimu mateeka. Deuteronomy erimu mateeka. It's a book of law, where God implemented the laws, nezibeerako consequences. Bw'okola obulungi, there is a good consequence. Bw'okola obubi, there is a bad consequence. Okitegeera? Kati tutunulemuko nti tubadde mu famire, oba kati nga gwe famire yo jjajjawo ayina ebirungi bye yakola mu Bwakabaka bwa Buganda. Mu Bwakabaka bwa Buganda olukiiko ne lutuula ne bagamba bannaaye famire ya muzeeyi gundi, kuba kati gwe baba tebakumanyi naye nga bamanyiyo great jjajja ly'erinnya lye bamanyi, era babatuma ababaka okuva e Mengo ne bagamba great jjajja yali abeera mu kifo bwe kiti, era ne bajja ne batuuka ku kyalo nti bannaaye famire ya gundi bonna baalagawa, tewakyali yaaliyo. Olaba omukisa bwe gukugwako. Kati kyekino wano Dawudi kye yakola nti yabuuza, kubanga Dawudi yayina mu mutima gwe muganda we yamuyisa obulungi, omwana mu nnyumba ya Sawulo eyamuyisa obulungi. Weewaawo omwana yali mulema, naye ekyo David tekyamulobera kusiima, kuwa kasiimo keri mwana oyo, era yabimuwa amugamba, bino mbikola ku lwa taatawo Jonathan oba Yonasaani, cause he did me good. Yamuyisa bulungi nga bakyali balamu. Kati kino kyolimu takikola nti lwakuba omwana yali yeeyisa bulungi mu Bwakabaka, n'omwana yali tamumanyi, but he did it because of his father. Teyakikola lwa Sawulo, teyakikola lwa mwana, wabula yakikola lwa taata wa mwana, that is Jonathan. Kiba kitegeeza nti Dawudi yalina omutima ogusiima. Ze zimu ku mbala Katonda ze yatunuulira ku Dawudi n'agamba Samwiri nti neerabidde omuntu alina omutima ng'ogwange. Kuba omutima gwa Katonda guli appreciative. Omutima gwa Katonda gwagala. Okitegeera? Omutima gwa Katonda guli appreciative ate gwagala. Kyekyo Dawudi kye yatambulirangamu. Ate era bwe tuba tulaba nti Dawudi mu buli kimu kye yakolanga, yasookanga ku inquiring from God. Ekyaggisaako Sawulo obwakabaka kukola bintu mu magezi ge. Bw'amala okutomera n'alyoka ajjukira nti nabadde ninasooka buuza Katonda. In the first place, yagenda n'awa saddaaka gye yali talina kuwa olw'okuba yalaba nga Samwiri aluddeyo n'ayagala awe saddaaka, which was not pleasant before God, because he was not supposed to. Bakabona be baalinga bawaayo zi saddaaka. Okitegeera? Kati ye excuse gye yawa, instead of okwenenya oba okubeera repentant, he just gave in a reason, and that is us. Nti Mukama bw'akugambako oba bw'akunenyaako, nawe omuwa reason. Owaayo reason mu kifo ky'okwetoowaza. Naye ate Dawudi tulaba nti yali mwetoowaze. Dawudi yali mwetoowaze. Yalina omutima omulungi, omutima ogwagaliza, nti ne Sawulo newankubadde yali ayagala okumutta. Sawulo bwe yali yeekwese mu cave, Dawudi n'agenda n'asala ku kizibaawo kya Sawulo n'akimulaga nti olaba singa nabadde njagala kutta ekiro kya leero obadde ofudde. But he didn't. Why? Kubanga yali anointed.
never touch the anointed ones. Ekyo Dawudi yakimanya era yali akimanyi nti gwe bafukako amafuta takwatwako ne bw'aba akoze eki kubanga teri bukulu butava eri Katonda. Weewaawo Katonda yali amuvuddeko naye nga tekimuggyako kuba nti akyali kabaka. He was anointed to be a king and he was still a king. Kyova olaba nti n'oli omukozi oba servant eyatta. No, she wasn't a servant by the way. Yali wansi ndala eyatta Sawulo eyamusanga nga ali ku kiso naye nga tannaba kufa. Sawulo n'amugamba nzita kuba obulumi bungi n'amutta n'agenda ne yeesoma naye Dawudi yamukola ki? Yamutta. Why? Kubanga yali asse the anointed one. Ekitegeera. Kati tukomawo ku chapter 5 tuli mu chapter 9. Chapter 9 tulaga nti buli kirungi kyokola osiimibwa oba bw'okola ekirungi osiimibwa. When you do something good, you will be appreciated. In one way or the other, you will be appreciated. You will never be forgotten. Ne bw'oliba ovudde mu bulamu bw'ensi eno tebagenda kukwerabira oba oyo gw'okikoledde tali kyerabira because you did something good for them. Okitaba? You did something good for them. They will remember you. They will do anything to remember you. Ne bw'oliba ofudde, at least they will take care of your kids in your place. They will give your kids food because you gave them also. They will clothe your children because you clothed them also. Okitegeera? Kati tuyiga okukola obulungi. Kubanga bwe tukola obulungi, that is a seed you're sowing. It is a seed you're sowing. Remember, everything you do has a consequence. When you do good, you will be done the same way. Something good will happen to you or something good will be done to you. When you do bad, something bad will happen to you or something bad will be done to you. Wakati singa ne Jonathan yali yayisa bubi David ono Mesobosesi tetwandi musomyeko era Daudi teyandi mujjukidde because he would have had the only bitter side of Saul's family. Naye ayinako bad side ne good side nti Jonathan was there till the end. Jonathan was on David's side. He wasn't on his father's side. Ekikolwa ekirungi Jonathan kye yakola ne kireetera kabaka Daudi okujjukira famire ya Sawulo ng'ate Mukama yali yagizikiriza n'ebyabwe byonna ne babigabana. But when David became an official king nti Israel yonna evotinze ye obe mwanointinze ekkiriza abafuge, he did what? He remembered what Jonathan did for him. And they had a treaty. They had a covenant. Nti nkukolera ekirungi nange onzijukiranga. Nti nange nkoze kino nange onzijukiranga. So, still, Daudi yayimirira ku ekyo kye baali baasalawo ye ne munne. Naye nga mu byonna, eno chapter tuyigamu okukola obulungi. Ntukole obulungi ku lw'obulungi. Tukole obulungi tusasulwe bulungi. Kyova ki Bayibuli etugamba okwagalana. Love your neighbor as you love yourself. Sonyiwa baganda bo, sonyiwa bakukola obubi. Singa David teyalina mutima gusonyiwa teyandijjukidde mwana ono. Kubanga jjajja w'omwana ono yali amuyiganya kumutta. But David had a forgiving heart. Kubanga naye bwe yasobyanga ne yeenenya Katonda yamusonyiwa. Gwe kasita omanyi ekyo nti nange ensobya ndi muntu. Era bwe nsobezza bwe mbeenenyiza ne bansonyiwa kiba kitegeeza I also have to forgive others. Okitegeera? Nti bw'okola ensobi ne weenenya nawe osonyiyo. Kiba kitegeeza naawe munno bw'akukola ensobi musonyiwe. Naye ffe twagala okusonyiyibwa but we don't want to forgive others. So,
wano David tulaba nga yasonyiwa famire ya Sawulo. Teyalina grudge eri ku mutima. Weewaawo enkovu teziyinza obutavaawo naye okyerabira. Biri yabiteeka ku bbali n'ajjukirayo ekirungi ekimu naye ffe tukulembeza bibi byereere. But what does the Bible say? Etugamba kwagalana. Mu bubi ne mu bulungi tulina okwagalana. Yagala muganda wo nga bwe weeyagala wekka. Ne mu mateeka 10 mu ekiri. Ne Yesu yatusummarizing, love your neighbor as you love yourself. Kasita omala okutya Katonda wo, love your neighbor as you love yourself, respect your mother and father. Okitegeera? Kuba toyina bw'ojja gamba nti toyagala, you don't love your neighbor ate ogambe that you love God. Hakuna. That's a big lie. It's a big lie. You don't love your neighbor and you claim you love God. How could you love God, the one you don't see even? And you hate the neighbor you're saying every day? Okitegeera? Kati then awutubeera ba hypocrite. Kati since David, he wasn't a hypocrite. He loved God with all his heart. So he had to love also his enemies. Okitegeera? Oluusi awo ekyawandiikibwa bwe kijja okutuukirira nti onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Okiraba? Nti abalabe bo otula nabo ku mmeeza n'olya nabo. Weewaawo omwana ono ayinza okuba yabiwulira mu history nti jjajjaawo yayigganya kabaka n'ate essaawa zino gwe baaligganyanga okutta yakuyisa ojje oliire ku mmeeza. In common sense tosobola kukkiriza. Oyinza olowooza bagenda kuwa obutwa, oyinza olowooza gwe gwagenda okukolerako revenge. Okiraba? Which is not right or which is not true. Though tetusobola kukebera mitima gy'abantu naye nga kyekyo. Some people baba bali genuinely. Kati nga Daudi, he was genuine. He was genuine to this boy. N'amuwa obugagga bwa kitaawe, n'amutera ne bano abakozi abaali bamukweka. N'abagamba mulina okulima ennimiro omwana mumuservinge nga bwe mulina okumuservinga because he was from King's lineage or former King's lineage. Okitegeera? So yalina ekikola. So yalina okukola ki? Yalina okumujjukira bambi. Naye naffe tubeere n'ogwo omutima ogujjukira abaatukola obulungi. Tubeere n'omutima ogujjukira wa gye tuvudde. Katonda aba atuyisizza mu bingi naye ne tubyerabira, which is not right. Okiraba? Singa Dawudi bwe yatuuka mu bitiibwa bye yatuukamu ne yeerabira treaty eri oba covenant gye yalagaana ne munne. Era Dawudi gy'afunye consequence y'ekyo ekintu mu maaso. Naye because he had a good heart, yasobola okujjukira omwana oli. Kati naffe mu bulamu bwaffe oba tusabeyo Katonda omutima omulala, omutima ogujjukira gye tuvudde, omutima ogw'appreciatinga, tugusabe Katonda agutuwe. Kati leero ebyo bye tuyize ku Mefiboshethi. Bannange erinnya mitawaana myereere. But anyways, byebyo munnange. Weewaawo olaba omwana bwe yafuna ebitiibwa byabadde tasuubira. Osanga baali bamukweka eyo nga bamuwerana mu kibakuli kiringa kyambwa, you know, nga bamukolako, they don't want to know. Kikasita babanga alidde oba anaabye oba tanaabye, they don't care. But the day the king remembered this boy, n'abuuza nti teriyo yasigala mu famire ya Dawudi ya Sawulo, ne bamuleeta. That day omwana story ye yakyuka. Kati naawe muganda wange, mbeera ki gy'oyitamu, toggwamu maanyi. Anytime the story can change.
Anytime the good thing you did for someone can turn to you and change your life. It can change the life of your children. It can change the life of your family. Let us do good things to people. Kubanga Katonda atuula mu ffe, oba Katonda atuula mu abo abakola ebirungi, abatukolera ebirungi. Kubanga Katonda mwoyo, kati ffe engeri gye tuli mu mubiri, ye atuula mu ffe n'ayitira mu ffe okukola ekirungi, oba ne batukola ekirungi. Okitegedde? Y'ensonga ne Yesu okusobola okutufiirira ku musaalaba, he had to come in this body, in this flesh. N'azaalibwa tuleme gamba nti yafutojja butonya nga nkuba. Yazaalibwa n'akulanga naffe bwe tukula, era naye ne bamuwaayo nga bwe baawangayo ebyo bye baawangayo mu mirembe egyo, ne bamuwaayo mu kyaki, n'akula ne family. He had an earthly family, earthly father, Joseph, mama, you know, everything. He had siblings. Ngaffe tuleme kwekwasa. Yensonga Mukama okubaako kyakola alina kwambala gwe alina omubiri, oba alina kutuulamu gwe alina omubiri okusobola okukikola, koze ensi gye tulimu ya mubiri. Okutuukiriza kiri ekiri mu mwoyo, okuva mu mwoyo okudda mu mubiri, alina kuyita mu muntu munno. Tweyise bulungi eri abantu. Tweyise bulungi eri abantu. Si muto si mukulu, tweyise bulungi eri abantu. Twagalanenga. Kubanga ne Bayibuli ekyogerako the greatest is love. Waliwo hope, waliwo faith, waliwo hope and love, but the greatest is love. Kiba kitegeeza awatali mukwano tewabeerawo kukkiriza, awatali mukwano tewabeerawo ssuubi. So let us love ourselves, love our neighbors, love our friends, love our enemies. After loving those people, then we can claim that we love God. But if not that, then ne Katonda tuba tetumwagala, we are hypocrites. Mukama bampeera omukisa era musule obulungi. Hallelujah. Katusabe. Kwa tetusobola kuggalawo nga tetusabye. Amiina. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo mutukuvu, Taata tukwebaza. Webala obuzibiza Taata nga tuli balamu, otuyisizza mu lunaku, otuwadde amaanyi agakola emirimu gye tukoze, tukwebaza. Taata tusomye ku mutabo ku muzzukulu wa Sawulo ne Dawudi, nti Kabaka Dawudi bwe wamala omuwummuza enjuyi zonna, n'akola bye yakola byonna, ne yeebuuza nti teriyo yasigalayo mu nnyumba ya Sawulo. Taata ne bamuleeta yasigalayo n'amukola obulungi. Naye Taata Bayibuli egamba nti bwe tuba nga ffe abaana b'abantu tusobola obikolera abaana baffe, gwe tulisingawo nnyo. Taata tusabayo omutima ogwo, omutima ogwagala bannaffe, omutima ogukola ebirungi, nti naffe balitujjukira ne babikolera abaana baffe ebirungi bye twakola. Abaana baffe ne babakola obulungi kubanga Katonda gwe oba osiimye. Kubanga era Dawudi yagamba nti tewali asigaddeyo, Katonda ali mu ggulu amukola obulungi. Taata n'amukola obulungi, n'addizibwa ebintu bya jjajjaawe, n'aweebwa ettaka, n'abakozi abaali bamuyisa obubi ne batandika omukolera. Taata naffe ekyo kye tusaba. Tusabayo amaanyi amalala g'oba otwambaza. Twambazeeyo omwoyo w'okwagala, twambazeeyo omwoyo w'okukola abalala obulungi, twambazeeyo omwoyo w'amazima n'omwoyo eyeeyama ne tutuukiriza. Kubanga oli Katonda assaamu endagaano ekitiibwa, ate era tokolera wabweru wa kigambo kyo. Bayibuli bwetyo bwegamba. Tulaba ne Dawudi baakola endagaano ne Jonathani, naye era ekiseera kyatuuka n'agituukiriza. Kaakano naffe Taata tuyambe, zonna endagaano zitulagaanye ne baganda baffe, tuyambe tuzituukirize. Ezaatulema okutuukiriza Taata tusaasire, kuba abamu tulabika okuba twakoma mu kkubo ne twawukana. Ziyinza okuba zaali endagaano za kwagala naye n'ebitagenda bulungi, naye Taata tusaasire. Kubanga Bayibuli egamba nti
nti endagaano ze twalagaana n'okufa taata zirijjulukuka, n'okutabagana kwe twatabagana n'amagombe nakwo tekuliraba mukisa. Kaakano Mukama baako endagaano z'ojjulula ezitaali za bwakatonda, ezo ze twalagaana n'abafu, twaziragaana n'amagombe, twaziragaana n'abasamize, tuyina bye tweyama ne tutatuukiriza. Olwaleero nga bwe busiba obutuliko, taata otusaasire, otuyambe, otukole obulungi, naffe nga bwe tukola abalala obulungi. Tuwayo omutima ogwagala abalabe baffe, omutima ogwagala baganda baffe, omutima ogusonyiwa taata, naffe tugwetaaga. Nga naffe bwe twagala okusonyiyibwa, naffe bwe tuba tusonyiwa abalala, kubanga mu ssaala ya kitaffe mulimu nga bwe tusonyiwa abatukola obubi, naffe taata bw'oba otusonyiwa. Naye taata ffe tugaanye okusonyiwa, tutambudde n'obukyayi, tuyina ebikansa by'okumutima ebifuba bituluma naye nga tuyina bye twetikka. Naye otusaasire, mpologoma ya Yuda, kubanga tulaba Dawudi yasonyiwa, omutima gwe ne gubeera free, kubanga yali wa ddembe okukyawa Sawulo yali ayagala kumutta, naye ekyo teyakikola, yasonyiwa era n'ayimirira ku ndagaano ya Jonathani, n'ajjukira ekika kya Sawulo. Naye Katonda omwesigwa, naffe ogwo omutima tugusaba. Nga bwe wagamba Samwiri nti agenda amufukeko amafuta, tuweerabiddeyo omusajja alina omutima ng'ogugwo. Taata omutima gwo gwagala, omutima gwo gusonyiwa, omutima gwo musanyufu, omutima gwo munene, n'ogwa Dawudi gwali bwe gutyo. Taata naffe gw'oba otuwa, kubanga Dawudi yagamba ontondemu omutima omuggya, ayi kitange, omutima ogw'ennyama, onziggyemu ogw'ejjinja. Katonda omutukuvu, tongoba w'oli mu maaso go Mukama, naffe ky'essaala yaffe. Taata totugoba, tukusaba otusaasire, tutukuze Mukama, kubanga Bayibuli etugamba mu Yesaya essuula esooka olunyiriri olw'18 otugamba tujje tuteese naawe taata nti ebibi byaffe ne biba bitwakadde ne biba bimyufu Mukama ng'omusaayi, taata ogenda tusaasira, bitukule bibeere ng'omuzira, bitukule bibeere ng'ebyoya by'endiga. Taata tusaasire, taata tusonyiwe, oluusi tuba tetwagala bikola, n'olw'okuba tuli mu mubiri twekanga tubikoze ate netumala ne twejjusa. Naye munnange obutamanya tekituggisaako musango, ekyo kigenda gutusazisa. Taata tusaasire, taata tusonyiwe, taata tutukuze, kubanga omusaayi gwa Yesu gwayiika ku lwaffe, ne Bayibuli egamba ti ku lw'endagaano y'omusaayi ojja abasibe mu bunnya obutaliimu mazzi. Taata tuli ku ndagaano ya musaayi gwa Yesu, weewaawo baali ku ndagaano ya musaayi gwa bisolo, naye ffe tuli ku gwa Yesu ogutaddizibwako, ogutanyeenyezebwa, ogwanjadde okutunaaza, okututukuza, tutamagane nga bw'ogambye titulitukula ne tubanga omuzira ne tubanga ebyoya by'endiga. Katonda kitaffe tuyambe Mukama, mu mwaka gwe tulimu tulaba Nabbi Isaaya, Kabaka Uziya bwe yafa, taata yakulaba, naffe Mukama wabeeko ebifa mu ffe tusobole okukulaba, ebibadde bitudistractinga, obutalaba mukono gwo, obutawuliriza ddoboozi lyo, obutasaayo mwoyo ng'oyogera, taata biveewo tusobole okukulaba, tusobole okuwulira ng'oyogera, kubanga Bayibuli egamba nti omukono gwo teguyimpaye, n'okuyinza ne gutayinza kutulokola, naye taata obutali butuukirivu bwaffe buyimpayiza omukono gwo, taata bukwesezza amaaso go ne tukuyita tokyawulira. Tuyina omusaayi mu ngalo zaffe, taata tusaasire, saasira byonna Mukama bye tukola taata, bye tuyitamu taata, bye baatukolera taata, bajjajjaffe baabikola naye olwaleero tebakyaliwo, baafa dda, ne bamaama ne bakitaffe. Taata ffe tuliwo, tuleese obutali butuukirivu nga Danyeri bwe yagamba, yagwa mu maaso go ne yeetikka obutali butuukirivu obw'ensi ye, obw'abannabbi, obw'abakabaka, obw'abaprinsensi ne baprinsi, byonna yabireeta. Naffe bwe tutyo Mukama twetisse obutali butuukirivu bw'ebika by'ab'engabi, ebika by'ab'empologoma, ebika by'Abaganda, ebika by'Abasoga, ebika byaffe ffenna taata tubwetisse tubuleese. Ye gwe Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, oddiramu enkumu n'enkumu bwe beenenya, weewaawo tolireka muntu yenna yasobya nga tomupanishinze, naye ffe taata tuzze, ffe n'abaana baffe, ffe n'omulembe gwaffe, taata otusaasire, otuddiremu Mukama, otusumulule taata, nga bw'ogamba mu Isaaya
eyenkaaga mu emu nti ojja osumulula abawambiddwa bateebwe tionfuseeko amafuta okwogera ebigambo ebirungi eri abawambe n'abasibe okugulirwawo amakomera. Taata tuggulirewo amakomera ge tulimu Mukama, amakomera ga nnaku, amakomera ga kukaaba, makomera ga ndwadde, taata ga bwavu, bye tukola tebiraba mukisa, naye taata tuzze gy'oli, tuggulirewo Mukama, tuggulirewo taata. Mu nnyiriri eziddako awo ogamba nti mu kifo ky'evvu taata tuliweebwangula ya ssanyu, twetaaga essanyu lyo Mukama. Ng'olunyi Essuula ey'E11 egamba nti ng'ettaka bwe limerusa ebimera byalyo n'ennimiro nga bw'emerusa ensigo esigiddwamu, taata bw'oti bw'ogenda okumerusa obutukuvu n'obutuukirivu mu ffe. Taata tubwetaaga tusobole okusikira obulamu obutaggwaawo, tusobole okurisivinga Omwoyo Omutukuvu asobole okufuga mu ffe, era tusobole okubeera ne Yesu, kubanga Bayibuli egamba nti ayina omwana ayina obulamu naye atamulina gumaze okumusinga. Taata tuyambe tutambulire mu ekyo Yesu kye yatambuliramu, kubanga n'assurance yagituwa nti tugume kubanga awangudde, naffe tujja kuwangula. Tewali kye yayitamu ffe kye tutagenda kuyitamu, era tewali kye yawangula kye tutasobola kuwangula kasita tuba nga tuli mu ye nga naye ali mu ffe. Bwebazibwe taata, gulumizibwa taata, tusaba kisa na bukuumi bwo. Nga Bayibuli bw'egamba nti Mukama bw'oba tokuumye ekibuga, abakuuma bakuumira bwereere. Kati tukowoola eggye ly'eggulu okumaamira ensi yaffe, okumaamira ebitundu mwe tusula, okumaamira amayumba ge tusulako, dormitories z'abaana baffe Mukama leka bamalayika bazikuume, classes zaabwe, ku gate z'amasomero wonna Mukama taata abaana baffe obakuume, abasula mu hostels nayo tutumayo security y'eggulu gye tuyita ekiro ky'olwaleero. Olwo obulungi bwo n'ekisa taata bitumaamire. Mwoyo Omutukuvu tukuyita taata, ka omaamire nga bwe wamaamira ku lubereberye ensi ng'etondwa. Taata naffe jangu omaamire ne kaakano na bulijjo, mu linnya ery'omwana wo Yesu Kristo. Amiina era amiina era amiina. Mukama abampeera omukisa.